n'okutegeeza batuuliriza nti ensonga eno sigwe gwakasooka okubeerawo. Okukwata abantu mu nkola bweti, Mwami Museveni alina enkola nti kasita ekitundu kiba nga tekimuwagidde, nga tekimuwadde kalulu, bayiyawo ekyokkola mu 2025. Abeggulu tebawagira bulungi Mwami Museveni, bawa nnyo aba FDC. Mu mwaka ogwo ogw'2025 Regano okumu ne Ochula Maiko Nyeko bakwatibwa ne babateekako omusago gwa mada ogwali gubaddewo mu 2022 ng'asimanya Bongomini. Omuntu yafadda gwali gubaddewo mu 2022 naye olw'okuba nti baali batembeeta Regano okumu oyo yali atadde enninga ku UPDF engeri gye yali ekwatamu n'okukuta abantu ng'ataddewo pressure n'ekyokubiri nga yali nnyo musaale mu kuteekawo embeera wemwabeera mu palamenti egezaako okugaana Mwami Museveni okufuna taamu eyokusatu. Yasibibwako ekisango n'asibibwa ogwasuka mwaka gumu nga talabye ku justice. Naye oba olw'okuba nti mu kiseera ekyo n'etteeka international law twali tugifollowing, kubanga omuntu luli baagiranga capital offenses nga omuntu amalamu myaka mwaka mulamba naku 36 nga taleeteddwa mu kooti madarepu tizoni bikoza bityeri nfula bulungi nyo. Kale ekyo ne kibanga era ensi yavaayo, nzijukira mujukira, ensi yavaayo n'ekuba enduulu ne bagamba nti bannanga babaka baffe mubasumulule mwamusebagaana. Kati ku luno ekintu kyekimu kyavuddeyo, babaka ne bakwatibwa, abantu 28 battibwa, n'abantu baabwe bali eyo batali mu kweraliikirira, bakyali mu mbeera mbi, bafirwa abantu baabwe. Gavumenti eno ezanyisa obulamu bw'abantu. Disclaimer eri embwete nti omusango gukyaliyo, gukyaliyo, ekyo nkitegeera bulungi. Beyimiriddwa bweyimiriddwa, eyo constitutional right yaabwe. Tuyinza okweteeka mu mbeera eringa nti tegukyaliyo, gyeguli. Gyeguli era kimanyi nti gyeguli. Oyogera ki ku nsonga zo? Fananako ziri zi rep za Dr. Besigye. Simanyi. Oyogera ki mu bundi yenu? Oyogera ki ku Oweekitiibwa wali taliwo naye mukulembeze Oweekitiibwa Bwani Kabed? Yagamba dda myezi mingi emabega n'agamba tuweko kye tukola abantu bano bateebwe. Yes. Kikoleddwa kati Baduma. Kakati. Bwe kiba kyakoleddwa. Mu buntu mukobuntu kyayogera oba oluusi kirungi. Naye ogenda niweebuuza babaka bano baakola ki? Ki kye baakola? Be bamanyi. Ekyokubiri tuteesa n'ani? Buvunaanyizibwa bwaffe okuteesa n'oyo omuntu we tuteesa nabo omusango ne guggwawo. Oba otegera bulungi nnyo. Tuteesa ku ki? Institutions kyakola. Tuyina arms of government ziri ssatu. Zimanyikiddwa ffenna tuzimanyi, si njagi zitottola. Naye eri independent ekola ogwayo, gw'ogenda okuteesa naye yavunaanyizibwa ku ttabi eryo. Oweekitiibwa Salaamu agamba oba oteesa oba toteesa omuntu ateebwe. Agamba tuve buvi ku nsonga eyo, oba bateesa oba tebateeseza. Naye embeera gy'owe amagezi okyabali mayizo, amagezi go ge gali nga tekinnabaawo naye kirabika bateeseza. Sinnaba kumanya. Waliwo gw'olina okuteesa naye. Okwandibadde okuteesa ng'ate kugoberera mateeka, kubanga tulina enjuyi bbiri. Waliwo abali e Masaka bafiirwa abantu baabwe. Omubaka ono amaze mu nkoga mugundi mbuzekogga emyaka gumu, omwaka gumu n'ekitundu, unconstitutional. Naye nga gw'otugambye nti okoze okunoonyereza babaka bano beenyigira mugundi, ekitegeeza baleete mu kooti ne bali abantu bagambe nti abantu baffe baabatta ne babaka bakwatirwa, kubanga tewali waggulu w'amateeka. Eteeseganya ku ki? Ku bail. Bail is a constitutional right. Kati ekyagaanyi ebadde ekyagaanyi. Waliwo abakutte. Yee, abakutte era kituufu. Kitegeeza abakutte. Era abakutte. Naye nga talina bakwata. Kati abakutte. Kino ekituufu nzakikola.
anti achaba kute. Eh? What do you do? Kumutu yako kuyeta kakuvaa kubuvyo yu. Tone nama mwiji yako. Yeta kakuvaa kwaani. Call. Okukuyita bana Uganda. Tukoleto neti soko kukantu. Nachema yonu. Kwa muda kutipa inga tunachema lina. Etu tenili chija kutipa inga tunachema lina. Nachema lino na aveko. Okay.